abalina enjawukana mu nzikiriza z'ebyobufuzi bambi mbegayiridde mulinde tumale okuva wano muneesikireeyo ebitogi mpolampola ensonga ey'enguzi egenda okusula eggwanga lyaffe sente bwe zibbibwa amabaati gabbibwa ate naago gali mu ofiisi ya Nabbanja tutandise okwonooneka bane mukusabire tubeere n'omutima ogumalwa ogumala kuti ogumatira bweoba oli mukulembeze olina ekifo ky'olimu ofuna omusaala ne alawense ezi ezo zikumale tukwata mu sente yamuomusolo mulekerawo Ssenyonyi namwe bannayuganda mwenna mulekerawo situlangako mabaati saagatwala wange mulekerawo mulekerawo I repeat bemba temwina byemukoledde bantu mwogere ebyammwe byemukoze nagenda okugyamu bwa prime minister nga nze naseresa mategula ennyumba yange teriko mabaati ndudde nga ngaba amabaati na wano wenyimiridde wano waliwo ekereziya bagiyita kaaliiro nagiwa mabaati 1,300 kaaliiro eri wano kalungu ago ge bagamba nti gava Karamoja ago tegava Karamoja ago gava mu office eya Luweero amabaati amala 1,500 nagagaba Masaka nga bakubiddwa omuzira siringa bino ate baasa tebajogera ate baga abalwanisa nguzi kakati waliwo ekisinga ekyo tunaategeera tuyinza okugamba bano babbye ate nze sirazaanya mpewo nga ze mulazaanyiza olwaleero akatono kazira mu maaso naye 10,000,000 ze nazo ate ziri mpiki saagala sawe ate nga bwe muwulira ofiisi ya lead of opposition bagiwa sente ezimu neza lead of government business be bajja wano ne babalimba mbu bo tebalina sente bya bulimba tufuna sente ezimu buli kibiina kibirimu omulungi n'omubi buli ddiini erimu omulungi n'omubi naye buli woogendanga londayo omuntu omulungi otambule naye.